mwalabye ekyatuuse ku full figure embalala bulijjo bagamba nti people power oba nop teriyo embalala naye tewali kifo kye tutasimbyeko muntu embalala era njagala okutegeeza eggwanga nti kati ebyobufuzi bize bikyuka naye embalala tugenda gitwala kubanga olunaku olwokuna n'olwokutaano mugenda kulaba ababaka baffe b'embalala bewandiisa genda east yonna tusimbyeyo abaki ababaka ate nga ababaka b'amaanyi ba nsonga mwalabye ekyatuuse ku muntu mwanyinaze full figure tetwandyagadde kituuke ku mulala full figure mwanyinaze badde nkusaba okendeeza pressure kendeeza pressure kino ekintu tugenda kukitwala n'olwensonga eyo komaweeka nkuyita okomewo ki eka omanyi waje watandikira omanyi waje wazimbira komaweeka full figure mwanyinaze ate abantu ate osindikayo omuntu nga yewandisizeeyo omusindikayo ddi abantu bazze balondebweyo bazze bewandisizeeyo si kyakakati nti twakiteekateeka dda nga bamafya abamu bwetera okukola baana nzaala z'oku naye tuba twabasindisa baana baayo fetulinze kuwangula buwanguzi olwoku olabe omuti enaavamu NRM okudda mu nup kubanga NRM yewali sente eno fetuli ku people power maanyi ga muntu abantu banyiivu abantu ebintu ebigenda mu maaso nebafuna okunyiiga kuba omuntu atamanyi tanyiiga abantu gye bakoma okunyiiga gye bakoma okufuna obwagazi bwekyo oyo aleeta abaleeta amazima kyova nti people power kati etandise okukwatayo mu nsi yonna era kkiriza bagaana n'abembala batandise okunyiiga kubanga tubadde tubalowooza nti be bali mu kintu naye nab'ekintu nga bakirwa bbali abamu kale abakirwa bbali banyiivu nnyo naddala bamaze okufuna amazima agavudde mu people power kubanga people power gemaanyi gamuntu